Twakulaba mu kivulu ky'amayinja ng'olina eminsaaki obugambo bwayitinganawo ne wagamba Abtex n'atuula okumpi n'eminsaaki. Yani nze ndi muntu ali straight. Bemba sikwagala mba sikwagala. Bemba nkwagala mba nkwagala. Ate be nkusonyiwa mba nkusonyiye. Ofuna bulungi? Ebyo twayitwe twematira kuva dda. Bakubamu obuyimba nga nende twetwala. Nanvuma simanyi magumba kabako kale kale za magumba gannuma. Ngamwa mu music industry kyabawuliza kitya era mulaba nti muyinawe musenvudde kuba abadde promota munnamu. Kya omusajja mukulu Balaamu Balogahale muto wange. Manyi muto wange olunaku lwe nasooka okumulaba. Namulaba Nakivubo mu kivulu kyani asinga. Yali 12. Yali mwaka kyogo 1998-1999 lwe nasooka okumulaba. Yali Nakivubo awo ng'azze okutunda omwenge zeka ayina akamotoka ka 2000 ng'ataddeko chupa za soda ne bia ng'azze okutunda mwenge mu kivulu. Twalina omusajja bamuyitanga Ssemujju nannyini kisaawe, yali maneja w'ekisaawe ky'e Nakivubo, nga ye wabeerayo ekivulu yavunaanyizibwa okutunda omwenge kati nga gwe bwoguleeta n'oguyingira n'oguyingiza guwamba. Najja muno mwennyamba yamba abantu ng'amba muzeeyi muzeeyi bawambye omwenge gwange ate omwenge gwange gwe gunsomesa sente zigenda okuvaamu zezimperere makerere za school fees. Ekigambo ekyo kye kyankwatako. Ne mugamba ne mubuuza nti omwenge ogwo gubaddemu sente bibaddemu sente meka n'amagoba gaazo. Naagingamba kyali 15,000 benzijjukira 15-18 ne ngamba maneja wange nali nkola naye ebiseera ebyo. Ne mugamba genda omwana oyo muwe sente ezo zaabadde agenda okukola omwenge n'amagoba n'azimuwa nga bw'oyamba omuntu nga tolina kigendererwa. Ne nkivaako nga simanyi nti nyamba Balaamu Balogahale. Kakati lumu baali bansibye waliwo ekisajja ekifeeraawo ekyansiba amayamwa n'amabanja gaffe. Kyansiba emyezi ebiri eruzira. Benavaayo ne ndaba omusajja n'ankubira essimu ng'agamba muto wange yangamba mukulu wange oli ludda wankubweyo ku kasente. Ne mubuuza ani nga sikyamumanyi. Ne mugamba nze Balaamu gwe wayamba n'ateekako gwe wayamba Nakivubo ne mujjukira. Ne ngende entinda n'ampa 5,000 njijjukira. Naye okuva olwo Balaamu Balogahale nyinawe natuuka nga mwetaaga naye Balaamu teyambeererawo. Naye nga nze namuyamba simanyi nti alibeera ow'ensonga. Kale mu bufunze muyoza ayoza okufuna obwa minisita naye simusuubirayo kuyamba balala. Kubanga bw'obanga Balaamu nno oyo omuvubuka oyo mulaba Mukama yamuteekako ekisa ali bulungi ate mugagga ate atambula n'abantu abayinamu. Njagala ombuulire olunaku lwe walaba ku Balaamu ng'ayamba. Balaamu tayamba. Balaamu tataasa. Balaamu tabeererawo muntu okujjako nga waliwo kamera eziri awo ng'agenda kukikola ku lwa NRM kuba NRM yajagala ate agibeereddewo. Tetulina kye tusuubira mu Balaamu. Balaamu nze siina kibi kinali mmukoledde sinali mmukoze naye ye omu ku baali emabega b'okunzigyamu obwesige naye nga sente z'abapromota zonna baagenda okuzifuna zonna mu lockdown baazifuna nga ndi kakiiko akasalawo ate ng'ekigambo kyange kinene nnyo. Wano mu ndongo mu Uganda saala nnyo bintu byakwewaana. Sente zaava mu lockdown tewali promota yali tusobola kunsinga sente bituba tugenze mwairake oluzungu lwenjogera gye luli mwairake teri promota asobola kunsinga sente naye ruba yansinga sente olw'ensonga nti concert ye baali baagistopya ng'ebula wiiki emu. Ne mugamba oyo abasinga okufuna sente eyaddako yali Balaamu. Lwaki yalina ebivulu byateekateeka te baali bamusasula. Ne mugamba nsinga nali wakusatu ne keti naye nkulayirira baali tebasobola kunsinga naye olw'obulungi bwa promota bafe abalala nakireka ku lw'ekyo.
Balaamu mu bufunze bamuwaddeko ekkusa na kwegaggawa zangera bwe kiri.